Omulangira Simbwa bannayuganda basebo ne banyabo muje baleke emirimu. Twebaza Katonda nti eggwanga lyaffe litambula mu nkulaakulana ne mu bukulembeze na mu buli kimu. Emirembe gyo abantu mulina kukola bukozi. Eggwanga Mukama atuwadde enkuba, atuwadde omusana, atuwadde embeera ennungi. Era abantu bagamba nti mu nsi yonna Uganda y'emu ku nsi ezirina climate ennungiko. Bw'okomparinga n'amawanga amalala oba ne zisemazinga endala zonna. N'olwekyo bwe tutategeera value eyo, bwe tutategeera muwendo ogwo nga bannayuganda ne tugukozesa, oli yagera nti akabi kali mu kulwa. Bwe tategeera value eyo n'okozesa omuwaatu ogwo oba owedde. N'olwekyo mbakubiriza munyiikire okukola, musige emmere mulime, mutunde wabweru, ebibala byonna byonna mubirime, na buli kimu ekyetaagisa kyonna kyonna mukikole, kubanga embeera y'obudde wadde genda ekyukakyuka bw'ogigeraageranya nnungiko. Mikwano gyange abali e Bulaaya mbalamusizaako nnyo, abali awo mu Sweden benjogera nabo bangi, abamu bali awo mu Middle East, basebo ne banyabo mbalamusizaako nnyo. Mwebale okukola. Mikwano gyange no mu bukiikakkono mu London, naye mikwano gyange mingi eyo sebo. Abali wano e Japan, wiiki eno yonna yonna mbadde n'abantu, abamu bakumyewo ku holiday. Mwebale okukola. Era bangi baze ne tunyumyamu ne bandeeterayo ne ku birabo, agamba mwebale okugattako ettoffaali, ne mbagamba Mukama yeebazibwe. Baleeta ne basiima, ne balambula emaali zaabwe. N'olwekyo tubategeeza nti emirimu gigenda mu maaso. Abalala benjogera nabo ku WhatsApp, ku masimu, bannange abali e Germany, abali mu America, mwena mbatumiddeko. Nze n'obuba buziba nga teri bwe waabwe nga butunula. Kati ebiseera ebisinga nze sitera kwebaka, kubanga oba agagezako okuwummulamu naye nga terina abantu bangi nnyo abakulindiridde ku mikutu egy'enjawulo okwogera nabo, radios ez'enjawulo na buli wamu naddala eziri e Bulaayi eyo. Mbatumiddeko nnyo, mwebale okukola, mwebale okuweereza. Abali wano munda mu ggwanga nammwe mbatumiddeko nnyo. Mikwano gyange mingi, abali e Mukono, abali e Luweero, abavudde eri mu East, naye mikwano gyange mingi, Jinja, Mbale, Soroti, basebo ne banyabo, mwebale okukola, mwebale okuyiiya n'okutetenkanya obulamu. Eramuko mikwano gyange nabadde nyumya nabo wiiki eno ne bandaga embeera nti eggwanga lyaffe embeera egenda ekyuka mu bintu bingi nnyo. Era omuntu oba nga teweetegese wabeerawo obuzibu bw'amaanyi. Ninako mikwano gyange abamu bakolera mu bank. Bank sijja kugyogera naye nga bank emu ku banka zaffe wano. Naye nabadde gyogerako naye client wange naŋŋamba ensi ekyuka ku misinde egitayogerekeka. Singa otunuulira banking sector olwaleero, the trend ekulaga nti ekendeeza bukendeeza bakozi mu banka. Trend gyekutte kendeeza bakozi, kendeeza esaasaanya, naye nga toli effective. Yensonga lwaki olaba nti olwaleero, yensonga lwaki olaba olwaleero nti omuntu mu bank batekawo obutesi agent. Tagenda musasula musaala, tagenda kusasula rentu we, tagenda kumuwa allowance. Kati igwe asomye ng'olowooza kukola mu bank olwaleero
olina okwesiba bbiri kubanga agent system eyayingidde mu banking sector across all commercial banks. Kati gwasomye ngo yagala genda okole ku tela obere tela ogenda kukola wa na mu banka munyini bali omwo munda. Kati gwasomye yagala genda okole mu banka tela agenda kulya ku commission we tela gakumuwa musala tela gakumuwa allowance tela gakumuwa biki tela gakumusasula mafuta atambula damu no damuli. Kati gwe azze yagala omusala oyagala allowance ani agenda okuwanga atoli wali tali konsasanya tokanga n'emirimu gitambula asobola okukola withdraw asobola okureceiving a cent. What you would do igwe omulala asobola okukikola wali. Kakati neŋŋamba nti eggwanga lyaffe tutategeera kikye tugendako waliwo obuzibu. Bw'otunuulira olwaleero mu sector ya education today mu masomero walabye proposals zayise zonna zakakasiddwa nti curriculum erina okukyuka all level ezola subjects manga 24 plus zikendezebwe naye njagala kulaga omanyize kulaga ne liisa eddala eti gwasoma olwaleero oli muzadde olina omwana asoma busomesa ali ku university nga nebyasoma biyinza okuba ku bimu byakoze eki ebyasanguddeko naye nga naye akola ki asoma kati mbulira olaba embeera gye tutambuliramu yensonga lwaki olaba nti ne pre-entry exam in education. Can you imagine olw'okutrimminga ku nnamba y'abantu abalina okuyingira bakole mu sekita eyo ne babateekerako akasengejja gwebabuza akasengejja kaki mu busomesa anyway obusomesa why the pre-entry naye lwakubanga nti abasoma obusomesa bangi bayitirivu ne katale bafuladinga kati okubakendeezaako kwe kubateekerawo akasengejja kyokka nga naawe olina omwana wo leero apulaninga kugenda asoma obusomesa naye ng'ate gy'agenda job market ekendera bukendeezi akatale ak'emirimu bakasalibwako busalibwa kyokka ate abayingira akatale ak'okuyingira mu sekita eyo beeyongera bweyongezi. Ye Uganda gye tulimu olwaleero kiringa nga bwera n'akazindalo kano ak'amafuta eno gye bayiramu wagazi kati be bano abafuluma bano abayingira basomye balina degree balina masters bangi bayikamu bati neno kyakatululira eno mu kadomola ate we wafunda no job. Sekita zonna bonna azitunuulira olwaleero surface area y'emirimu ekendeera kyokka nga ate abasoma beeyongera bweyongezi. Yensonga lwaki nabuuza ekibuuzo ne ŋŋamba nti olwaleero ampuliriza muganda wange ssebo ne nnyabo bw'obeera ng'okoledde ku mulimu nga bakukozesa n'okolera ku mulimu ogwo emyaka egisoba 20 olwaleero nga tolina nteekateeka ey'okunnyuka omulimu ogwo mu myaka 5 egiddako emyaka 20 nga tolina pulaani ennyuka mulimu ogwo mu myaka 5 egiddako yegwe omu ku kizibu ky'eggwanga. Yegwe omu ku kizibu ky'eggwanga lwaki ensonga yeno wammanga nti omwana bw'asoma nabagamba wiiki ewedde nti education system yaffe efaanagana ne working environment eri mu ggwanga. Omuntu bw'asoma
n'amala senior abatanaba kusoma awo just abeera mu field yakutegeera ki kyalina kusoma. Bw'ayingira university bagati kankuwa ekyokulabirako primary bakuyigiriza kuwandiika nakubala nyukuta nakumanya numbers primary. Noyingira secondary O level bakuwa general knowledge, that is O level. Ku buli kimu katiica yenna ne bakuwa general knowledge. Kati osalova mu O level oyingire A level otandika okunarrowinga down. Wosemberera okubako nekyomanyi ku byogera okukola. O level tonaba kutandika kusoma, that is trash. Bakyakuwa bingi. Bakyakuwa bulabi tosoma. Kati A level otandika okuzuula ati mbyesoma byendabye. Jawuddemu kino. Sasa sijja kuzisobola. Chemistry, biology, kangende mu arts. Oba kangende mu sciences, noyingira A level. Bwomala A level katoyingira university, that is the introduction sector. Katotandika okusoma ku university. No kakasa kakati ndi musomesa, nsomye obusomesa, ndi musawo, nsomye obusawo. Kati bw'ofuluma yensonga lwaki omuyizi wafuluma university aweebwa internship. Agezesebwa Kubanga byasoma mu university, it is more of theory. Abadde awandiika nyukuta ali mu bunyukuta nga tannafuna bwoleke. Kati bamuwa internship agezese byabadde asoma. Kitegeeza mu internship omuntu abeera ayiga kubeera mukozi omutuufu. Internship Eri obadde owandiika tukikola bwe tuti. Katonda bakuyigiriza who is an ideal employee bw'oyingira internship. Omukozi abeera mwesimbu, era omukozi olina okeera. Omukozi byonna byonna ebyo obiyigira mu internship n'obeera omukozi omulungi. Bw'ova mu internship n'ofuna placement n'otandika okukola ng'oli ku payroll. Bw'obeera ng'okola oba tokyagesa kubeera mukozi mulungi, ekyo kibeera kyaggwa eri mu internship. Kati wano otandika you are now actually working. Kati okolera ddala. Kati bw'oba ng'okolera ddala olina okukola emirimu kubanga internship wagimala wategera omukozi akola atya, woyisa oteri bakama abo, kiki ekikusuubirwamu, byonna byonna wabiyiga mu internship. Kati bw'otandika okukola omulimu you are working. Eddala libaliddako kwe kukola ebbanga eggere oveewo ogenda okola ebirala kubanga okoze ekitundu kyo. Ovudde mu internship tugamba oli mu myaka nga 27 otandise okukola myaka nga 28 awo. Kati bw'obeera ng'okola kola n'obwesimbu n'amazima, weereza mu bulungi, naye nga tonnaba kutuuka. W'otuukira kwe kubeera nti ovudde ku mulimu ogwo n'otandikawo omulimu mu eriyayo. Gwe okyekwasaganyize. Awo yeleba abantu abamu tebatayagala ate kubuuka. Kati gwe bw'otuula ku mulimu n'ogusitamako emyaka 20, kati gwe weebuuze bano abayizi abavudde mu university abalina okukola bagenda kukola wa? Olaba obuzibu obuli mu ggwanga. Naye omuntu n'otuula ku mulimu, really sincerely speaking, n'okola emyaka 20 wagutandika olina emyaka 3. Kati weyawezeza emyaka 45 genda mu 5 oli ku mulimu gwe gumu. Igwe watonderwa ki? Era yensonga lwaki nkugamba bw'obeera ng'ompuliriza olwaleero omanyi nze njagala n'enkubuulira amazima n'ogakkiriza oba n'ogagaana naye nga nze ngakubulidde ate wagambye nsobole okwagala ye kugwa ku bbwa. Ssebo obeera ng'okoze emyaka 2
ng'okyali employee myaka 2 oliko obuzibu ng'oli mukozi bakyakukozesa emyaka 2 oweereza 1 2 5 6 10 olina ekizibu nabagamba poverty oba mediocracy level is not a problem, it is a result. Obwavu si kizibu embeera ya mediocracy okubeera ng'ofuna ofunye emmere ya leero okuba ng'osomesa busomesa abaana bo nga gwe toyinaawo mbeera ya generating a cash flow nga togirina, you are just a mediocre. It's not a problem, it is a result. Kyekivaamu kyebyo bye wakola. Bw'obanga tewateekateeka ekyo kyekivaamu kwa kubeera ng'oli mu mbeera eyo olwaleero. Yensonga lwaki oweereza emyaka 20 naye nga toseeseetuka. Ate nga tolina na plan to make matters worse, nga tolina na plan evaawo mu myaka 5 egiddako. Nga tolina plan ng'okoze emyaka 20 ku mulimu bakukozesa naye nga tolina plan eguvaako in the next 5 years. That's not a problem, it is the result. Kyekivaamu kyebyo bye wakola emyaka 2 emabega kubanga watandika okukola tewategeka. Kyokka to make matters worse n'emyaka 20 ogikonkomodde okaddiwa oggwerera naye tolina naateekateeka yakuva ku mulimu ogwo. Omusajja bwe yeegera n'agamba madness madness kwe kukola ekintu n'olowooza tonaafuna results ndala. In other words, is to do the same thing and you expect different results. That is total madness. Okoza kintu kyekimu guno omwaka oguddako ogwokusatu ogwokuna ogw'ekumi okola kintu kyekimu kyokka oyagala osubira results ndala nga tokola kintu kyekimu. That is total madness. Ebyo si byange naye it is the reality. Omanyi, we shall not sugarcoat here. Nze njagala kubabuulira basebo ne banyabo. Ensi okubaako kyokola mbagambye poverty mediocracy is a result. Kati gwe weebuuze leero ampuliriza. If it is a result of what we did 25 years back, wasalawo emyaka 25 emabega gwe wasalawo gwe kenyini ng'otegeera nga notamira totamidde nosalawo kambeera omuddu emyaka 20 era nekimanyi kikutuukako. Kakati weebuuza olwaleero mbadde mu buddu buno nga nkozesebwa emyaka 2 ndi mu busibe bw'obuddu naye emyaka egiddako 20 ngenda kubeera wa? What's going to happen to me? Ngenda beera wa? Bw'obanga wasalawo choices wakola emabega kubeera mu buddu okubyamu tookyo olwaleero emyaka 2 ogenda gamalira wa ng'osazeewo era obeera omuddu ogenda kubeerawo. People are blaming the government. Abantu banenya gavumenti tetaddewo mirimu, gavumenti etusibye mu bwavu, gavumenti ne gavumenti munenya ya bwereere. Gwe omuntu oweereza ku mirimu myaka 2 kati wayo gavumenti onenya yaki nteresa obwavu mu ggwanga. Omulimu obadde ogulina okoze emyaka 2 okuŋŋanyiza experience oyina obukugu bakuwadde ne promotions era kambabulire basebo ne banyabo. Buli lwowulira appraisals mu kampuni ne bagamba nti bakukuzizza olina okwekaabirako. Bwe mbanga muli mu kitongole ne bakuwa appraisal ono akoze bulungi nnyo katumwebaze n'okumulinyisa ddala tumulinyisizza n'okumulinyisa ensimbi tumulinyisizza kirungi nnyo weebale kuweereza oli mukozi mulungi naye weekaabireko kubanga appraise eyo ye kansa agenda okukulya nga tomanyi. Oyo kansa ali mu kukulya nga tomanyi kubanga olwaleero nyizo bwa ebyokulabirako omuntu bw'aba nga akwatibwa kansa
kansa amulya mpola mpola namulya kati ogenda okuwulira impact nti kansa abadde ankutte kansa numa sawulira bulungi ogende mu ddwaliro bakukebereko nga kansa yakumalawo dda toyinawo dda kakati kyekimu n'omulimu leero waliwo abampuliriza nga yakawereza myaka 5 waliwo abampuliriza nga yakawereza emyaka 2 kale 2 sooka omuleke ono ali mu myaka 10-12 ampuliriza ali ku mulimu ogwo bw'obanga talina nteekateeka eguvaako oteekewo omulimu otandike okukola manya nti kansa ali mu kukulya njagala message gye njagala okuleeta olwaleero solution yiino bw'obanga oweereza emyaka 2 faithfully ng'okoze oli mukozi mulungi weebale igwe I have no kind words for you kyenyiza okugamba kiri kimu sala amagezi gonna mu myaka 5 egiddako obeere ng'oyabulira omulimu ogwo oteekewo omulimu ogwo talina kyofuna talina kyofuna bwe nkwata eddobo lyange nga ngenda kuvuba ekyennyanja neteekako emmere ku ddobo ekyennyanja kirye tekiri atula kubanga ekyennyanja nkyagala nnyo iza okuteekako emmere ku ddobo tekitegeeza ti ekyennyanja ekyo nkyagala nnyo kankiwa emmere nedda wabula nditeekako ekyennyanja ekyo nkivubeyo kati naawe okubeera nti omulimu ogufunamu gyokolera bakuwa omusala bakuwa ki naawe obeerago gwe bavuba obuvubi gwezolowooza nti ofuna naye nga bakuvuba buvubi lwaki kubanga gweteeberezamu ki kyewandifunye singa oli mu kukola bibyo nabagamba wiiki ewedde oli wakuwera miliyoni 2 oba miliyoni 3 ng'okola ku mulimu ogwo gweteebereza obeera oyingiriza sente mmeka olyoka ofune miliyoni 2 oba 3 how much have you brought into the company kati gwolowooza nti obeera ofuna okola kumbe ogwo musala is a bait eko kamere kukuvubamu skills zo kukuvubamu obukugu bwo okukuvubamu amagezi go bagakujjemu naye nga sigwa afuna akutte eddobo yafuna mpunzika ngamba ntya leero tegeka obeere nga naawe okola ofune ensimbi ezizo oleme kutolebwako butolebwa bakuweeko buwi lwaki bakumegulirako kumala emyaka 2 lwaki ng'oli mulamu toli mulema okola tonywa mwenge totamiira neera n'okola emyaka 2 nga bakuwagulizako buwagulize lwaki sala amagezi tegeka ebibira tegekawo amayumba tegekawo assets zikuyamba okuva mu mbeera eyo era mu buufu obwo wetwagambira afe ababbanga ffe nti mujje tubayambeko okutegeka beera ng'oweereza katoli myaka 12 oli ku mulimu ogwo myaka 10 gumu 2 3 10 oweereza jangu tukuyambeko tukutegeke twabagamba nti tusimba emiti egya kalitunsi mu mitendera 3 tusimba emiti egiva mu small poles ku miliyoni 5.35 eka nga tugiguze ne tukuwa n'ekyapa ne tusimba ekibira ekyo ku miliyoni ezo 5.35 bwe tusimba emiti buli eka esobola tuwa obukadde 12.6 buli eka buli myaka 8 ku 10 ne tufunamu obukadde 3.6 ku miliyoni 5 ne tusimbamu emiti egya electric poles buli myaka 4 ku 5 ne tufunamu obukadde 110 okumala emyaka 50 nga tukola ffenna naye ayagadde okumanya ebisingakaawo akadde kabeera katini naye ayagadde okumanya ebisingakaawo jangu onkyereko ku ofiisi mbeerayo ne bannange benkola nabo jangu ewakiso ku kizimbe okuli Satinale bank eri maaso ffe tuli mabega tubeerayo kuva Monday paka Friday jangu twogere tuve mu mbeera y'obuddu oba kuba ku namba y'essimu no twogere naawe 078 7 47
15 46 enamba y'essimu 07847 ne ku website yaffe genda okebereko www.bangafi.com. email tuwanike wako buwandike ku admin@bangafi.com. wikeja ngenda kubalaga akatyabaga akatakozesa mukisa golina olwaleero. Mukama bawo mukisa.